Ben. Gwe tokyankonko nakati wano wafuulirawo ddala wo. Nyiza okujja n'enkonko na wano wanga wange. Kye kiwo muganda wange. Tewali kasimago gambo. Gyebaleko ggwe. Omanyi? Bitutwalaganya tuli wano olutalo lwa gundi ninga ayinayo abantu bange. Oli ku bya Ukraine. Nze bya Ukraine tebinnuma gwe. Sirika kati bya Ukraine soko bireke. Ekindeese wano. Nafunye ka baby mama. Ka pretty damn girl. Kasimago wepanga gwe kasimago gwa kwabula obukwabuzi gwe ngame nti ofunye mukazi. This time ngenda kuba serious. Akana katono bwe kati. Kaina height yeri, kaina skin ya brown. Mama nyabo. Kasimagwa. Nga wali wako obukazi obutono wali obulekera nze already mukakazi kange nange nafuna akawa. Omanyi ombera bomukwane. Era nteeka njagala kaleeta wano waka. Naye nako katini kabula. Katengereza tetu yabo omukwane nnyo. Nebyo twagala bitandise okubanga bifaana. Ate tongamba konti wetaaga obukazi obutini lwe lusoso kingamba. Omanyi nteekateeka za Katonda. Kati olonyumiza okasanga wa. Nakasanga kwanje nwa juzi. Mba ntambula yo bali balina bibantu ebipost eyo nga nonya kubo ligenda mu kikubo kati simanyi ngege natoka kwanje kumanyi nzunga ayo kwanye bawala ku nseno ngwa ku kamama kali kaina bye kabuuzaawo ne kanga simanyi bikirerere mbozi mpanvu nempunzi kango omukisa nafuna no kimaye ebintu biringa ebifaanagana nakange nakasanga moyo nakasanga ku teksa webweyogerera kakazi kali bambi tekasi bamviri kaina obudread bwako kabulanga bwe kati kali kakazi ngasanga nkatomera kakazi giri nze ate njagala mukazi bwe no wanga ino obudread era oyagala okekkereza nsi wakwana mukazi nenga ngina teka mu sente zembi no wanga ino obudread nabono kasi magwate kisoboka naawe naye ebintu bino kimayi tulinga ba Luganda kubanga omukazi ojuka n'ekikazi ekyasooka kyewakwana ndikyali kafaanagana n'owange gwe wabula simanyi ddiro enziramu mulabo wange kuba talabika nze akange katera okujja andi wakolamu kati ewuwo abantu tewagwa bagenye ewuwo saawa bazirya kana atera kimanyi gwe zinaawerera saawa 10 kagenda bakazi neleero oli mumasavu ate ayinza n'okusangawo waneeno n'olabira ddala ogenda mu nnyama omanyi nze jja pini omanyi nze ndaba dduka nawe kasimagwa ebintu naye wali wakkakkana Muntu byobukazi wali wava naye olaba wafunye oyo gwogenda obwazi wali otuuka ng'oyagala kuseerera muuko naye byaddala tudde mu byaddala nange mpulira kana akakazi nakagadde nyakawasa kwasi natuka kuwasa nkyetegereza kati okyali amu buli mwana w'abantu wetegereza mirundi emeka njagala kulaba ebiruubirirwa byako biri bitya biruubirirwa ki ng'okeggala ate oyinza okukasanga awo nga nawo kayaaye ate kayaaye bwe kaba si kayaaye nga nkakazi nga kabeere kakazi kawo kaakalo kakubye lo Sheila ogamba oti nagambye boda nawe kuteeke walinga wa chairman otuseewo anaye nga mbadde nawo mugenye waka ojja kukkirira leero sigenda kukima baby kakubikika Sheila waliwo ekitategeerekeka kikyali waliwo ekitategeerekeka kiki kasimagwa nzijukira mu mbozi gye twogedde sikugambyeko linnya lya girlfriend wange gwe nafunye amanya gafaanana nze musiru manya ge gafaanagana musiru amanya bakasimagwa mukyale wa mwaliyo bameka oyise Sheila owayinza oba yeshira nga wali kwata bubi wange yeshira waliwo washeira neshira mayi bifaanagana neki kati nange owuli ajajja bin nejajja buluzo oyinza ogamba ba Luganda owulidde naye kana atera otuuka kati tugambe nti owange yeshira owe kikyali wama baby jangu tuli obadde ki gwe so you are trying to do CCC you are trying to please everybody like this. Am I dreaming never say? Do you know? This ono agambye akumanyi omuyita otyo omuyita otya gwe yono mwala gwe badde ngamba itegeza badde nga tukyanga n'abalanga muli bajaye kako obufere wanino